Ichina we atandi kilanga wa na Uganda basala ukuda kumikutu jabwe jimukwani la wala nebatandika okulaga ebinya ebiri mu nguddo z'omukibuga Kampala. Ilaba anji chivaita omwoleso gw'ebinya mu nguddo z'omukibuga Kampala. Oba kiyite Kampala Pothole Exhibition mulunyanyi imbe. Ati ono yaliko meya wa munisipali ya Makindye wano mukibuga Kampala Kalonji Kirumira agamba nti kino kivudde kubuli yake obulibu enguzi wa mune bigwa muturubelyo. Iranga biebimu ebiremeseza emirimu okutambula mu kibuga Kampala gamba ngo kuzimba enguudo ennungi. Biswaza ngechiriyo just blackmail. Buli bwanguzi na buli yake obujjudde kitongole. Era ekiremeseza emirimu gya Kampala okutambula obulungi mulaba enguudo enfu emyala omugoteko okusula kasasiro wonna buli kitundu obukyafu. Kampala wamu n'ebibuga ebigiriranye byebisinga okuvaamu omusolo omungi oguddukanya eggwanga Uganda, naye bo abakulembeze beebuuza lwaki ssente ezibaweebwa ntono nnyo okukola mu kibuga. Wano nno sipiika wa munisipaali y'e Nakawa Godfrey Luyombya w'asabidde gavumenti okulembeza enteekateeka z'omu kibuga Kampala. Era ono yagattiddwako kansala omukyalo w'e Nakawa Nakakande Lilian okusaba gavumenti okwongera ku nsimbi mu kibuga Kampala. Lwaki bawa omusolo kubanga omusolo guba mu Kampala munene nnyo gwe gusingane mu Uganda yonna n'eggwanga lino liyimiridde ku musolo ogusinga okuva mu Kampala. So twagala gavumenti mufube nnyo okubeera nga mukulembeza enteekateeka eza KCCA enguudo zibe nga zikolebwa. Ate namwe aba KCCA mwagenda ne mufuna ssente okuva mu African Development Bank, neewesanga nti buli luguudo mulubalidde kilomita obuwumbi 15. Nga zonna zaaki? Kuba tuzudde nti n'abantu bangi nnyo shokisi zaabwe ez'amamotoka zifudde nnyo. Abamu abakyala bangabe bagamba nti bazaala premature children, naye ng'ensonga eyo evudde ku poor planning ya gavumenti yaffe. Era nga tulaba nti ne KCCA nga director tafuddeeyo okulaba nti balongoosa enguudo zino. Wabula ye Kalungi Kirumira asabye wateekebwewo enteekateeka ekkirizisa bakkansala mu kibuga Kampala okuba n'obuyigirizo obwenkanankana n'obwo obw'omubaka wa Parliament, nga kino kijja kwongera ku mutindo gw'okuteesa kuba kansala mu kibuga Kampala. Bino byonna bivudde ku kulemererwa abaddukanya ekitongole kino naddala bannabyabufuzi okutuula awamu okukkaanya okuleeta ebiteeso ebirungi ebinaatwala Kampala yaffe mu maaso. Awo nno nkubira omulanga gavumenti nti yandivuddeyo okulaba nti bakkansala abasindikibwa ku disitulikiti basengejjebwa nga tutangira ku buyigirize, nti buli kansala yandibadde alina obuyigirize obwenkanankana n'obw'omubaka wa Parliament. Wabula kino bakkansala abamu bakiwagira era basabye kibeewo ekityo bakkansala okuba n'obuyigirize obw'omutindo gw'omubaka wa Parliament. In this world we are living in today, the language we are using is English. Everywhere you go is English. Meaning what? At least if you find someone that who is a little bit educated, up to the level of senior 4 or senior 6, you find that person that can communicate, but having a good communication skills, that the language skills, the reading skills, at least even the conduct. Someone can read and write, read what is what meant for him to do. Teri wala nnyo neki ne Parliament. Omuntu alina okuteesa kintu kyategeera. Kibwe kiba kikuleve yonna okubanga amaze senior 6. Nze kibadde kinkolera bulungi okubanga kibe nziniyo mu kifo ekyo. Kubanga kati tosobola kufuna omuntu eyakoma senior 3, senior 4 kugenda wagula okuteesa ebintu ebisingako kubanga ebiva wali bye bigenda mu. Obuyigirize obutandikibwako omuntu okwesimba okuba kansala oba olina obuyigirize oba siniya eyo eyokuna. Senkumba Brian, nze nkusakidde eggulio lino ku Channel 44 Oregulo.